Okitegere mukyala. Kakati njagala ebintu bimpisawo bikakira. Njagala bayite mu enkomerawo nga nawe omaze okwetegeka. Ng'omaze okwetegeka ku byaki. Mbadde ndi mukwekolerako tugende ffenna katole ogenda. Aneka gwe sigala gino emitwe gisobola ngenda kulwayo nnyo nyiza n'obutadda leero. Nawe bujjo. Labayo bwefaanana. Kulabe tegenda kulwayo nnyo. Banaye ngenda kusubwa. Nengera COVID anti tomanyi ekikulu tuludde nnyo mu COVID ono. Naye saagala nkubuuza. Nekolako n'otantunula nako ddamu. Mukama wange ajja kungoka. Kati leeta ensawo yange. Buju leeta ensawo eyo. Kandeeta ensawo yo. Yanguyiza kuba kati njagala nsooke ebuweero. Eyo naawe obudde bundeka. Ngenda luweero. Nina okutambuza zi sanitayiza ezo. Ako kakose nkalaba kokwete. Linda bungi. Kali kwali. Bayi. Omuzannyo naawe. Bayi naye ngenda kusubwa. Naye nga ngenda kulwayo nnyo. Wabayingulira ennaku. Okuli ennaku. Ngenda kumalayo ennaku nga Haga. oba wiiki ng'emu. Haga. Nakumeka. Manya sigula bwe banaye ng'ogenda. Jangu bbe kale jangu. Kale kwata. Tompa. Naye kyoba omanya ngenda kulwayo. Sogolo. Tonteerako mmere kumala nnaku bbiri. Genda manya bayi. Siba bulungi. Bayi mukwano. Bye. Ngenge wiki namba ni gobinyumiza. Namba wiki namba nange noneneko za binumye nga binumye byawo. Nga binumira kuggwe gasiya bulole. Ngenge simayanga nkusubwa nga bali nakusubwa. Gana makusubwa abantu nga nakusubwa. Bwekizengere kyerere gasiya bulolo. Kano nako bakazungidde wanako nkayamba buyambi banakola ntya basajja kubula oba mbajja nogwa mutoyi sina sifunamu bino bayita bufumbo bwansala nova akango osiibudde nyeza mu bufumbo naye ng'ogenze kati muno obufumbo obuyita bufumbo kigando kyesesa bwe kyesesa wiiki namba oba omalayo omwezi gwoma in fact n'ofiirayo nefuna omusawo muganda akusobola ggwe mugamba akuloge kubula ogenda kagenderere nga todda kati kampite banna abakusinga obitegeera oyasaamirira linga yankwata contract basajja kubula naye oba ali kuki. Halo oli otya njogedde mangu nga tonna bana kukwata naye kati kiwe kiri oli bulungi nkimanyi kati jangu agenzi tombuuza bibuuzo nja bikuddiramu wano kagenze daka yekka bwekka byagenze yanguwa bujju bwentyo empisa zijja luvannyuma omanyi ebintu byange weesinise oza saa zakusinika yanguwa Bueno. Parece la basura. Hello. Madam. Mwana nawe leka kwema mazo bona gulawo nze bikuntamya mwana. Mwana woda nko isimu yote likate nga goya nkubidde. Bakulota nawe. Kansubire bawo taliyo. Nona kino kikola naye nkikolera gwe. Agana temba wansanga wanatewe kaze gwe nyankubira simu. Ongambo musajja tamalako. Ewe gamba otaga kawaida amalako mwana. Yo nabe nagamba byogere mulindi gende. Ekazi enkulage bawe kyamulema okukola jakuwulira leero ye banna
Egwe mwana kimaya lumonzi jeno naye nange neralikirira. Oyina kyoza okukola oba ozze kweyogeza oyogera lumu ogende. Sikwogera naye era nina okwogerako kimanyi nange ntyabaawo kati bino emisana watusangira wano. Oyogereze muli. Lwaki tompita lumu ekiro ng'agenze safaari mwana naawe? Uganda agenda kumalayo ennaku bya Okyala mbadde bigenga tuzange kuba nino zikyusa nina okwambala peeri okuli. gwenviira nawe vaayo. gwe Ndazigwira omusajja yasaamira. esokoleke mwana nkoze ki? Mpereze engatto ezo. Onkoze ki mwana? Yogera mpula awo no yasanga ngo oyina ali obubu. Engatto ezo zimpereze kuba njagala kudduka mangu. Gwe Ito yasama gwe kusirika. ndang'anyo vaayo. Omanya toboganye vaayo nawe. Ng'anyi biganye mwana okoze ki nawe jayo? Vaayo. Jayo ntaza gena kunkubira wano gwe mwana nina abaana kati nkoze ki mwana? Aya. Nedda. Yegwe kitabani ky'amajiidu gwe. Siyenze naawe. Anagamba nti yenze nawe siyenze. Ate baŋŋamba. Guno muzimu gwange. Nsooka saali twanga sinedda ddala laba. Mukyala yeggwe. Banange yeyenze nfudde. Muganda wange sokola abe kibadde bwe kitiwama. Omukazi we yennyini yampise mwalira obuliri. Kati ate wantuse ku buli ate nenjala obuliri obwokubiri webino ebizibu byengudemu naye baba nsonyiwa. Ate baŋŋamba. Baka engeri gyontaasaamu naye nga siyenze guno mwoyo gwange mwana. Kati vaamu kale. Bakuwaanawaana vaamu. Leero mugenda kundaba ngenda batemaatema. Muganda wange nsonyiwa mwana nansonyiwa. Kyagadde nange. Mukyala ngenda kutemaatema. Kanzije mugenda kunkakasa olwaleero gwe kitabani ky'amajiidu gwe. Siyenze nawe nakugamba siyenze obadde kyaya. Owedde ngenda batema mwenna nzija. Bawulete. Nze balayirira bamulete. Gwe kati badogera. Kati gwe tomanyi bawo byakukola. Bawo alina byakukola kati obuzibu bw'ontaddemu bwa. Mulwaki muleetera obalemeramu mwana? Mujjo kitabani ky'amajiidu nze baŋŋamba era nga nikyo ekyo. Nagamba wano nze mpanyansa Era weebale nnyo jjajja mpanyansa tako kunyasizannya Jjajja zanyiza okulaba. Mukyala oyagala osanisa okundaba gowanise alinga ebbine kadde Nyambo ntawuluze mwana. bino ebivubuka biba n'empanama nziku byonna twala bwesirikire kino kiwedde kasooke bwenyabo bagamba nawe. waki mutandise omuze guno gw'owedde obwerere bwe wamwe ngenda buzzaayo mbalageze tebamanyira. olwajjembe kakati gwengeri gye wansasula kakati nosirika gwesirika Nserese jjajja mwana. kati sooka onyinyonyole muwala ono yatandika atya okutandika okweggala mu bufumbo bwa musajja. Nsonga ki ekwenza yogera? Ani atalina mulamwa wano? Tonyomba leka kakana. Ani atalina mulamwa? Kati wekobwe wabikwataganira wano okwenda. Amafulasika n'ebikopo bikwataganira n'okuyita olwo sirika kalaba asiniikiriza. Mana muve mu kitole namwe munzije mu. Ogenda kukiraba omutego gukutte. Muwala wamma. Ati obusero bukwataganira wano okukubeera mu magulu anti oli mulalu kati obukyala bwe wamwe kambuzzeeyo. Weesirikire onyabo badde ogamba bunoki. Tonanaagira yogera muwenda nnyo olaba omuntu gw'oyendako bw'atunula yonna alinga eyasiriridde mu pipa. Yampise yennyini. Sirika toyogera gwenyabo nyonyola. Ne baba. Nuusa obugolo bayagala okuvaayo ama sikangoza munda. Jjajja yabiganye mwana. Tosinika binyo nuusa obulala. Oyagala kuvaayo batoyagala. Njagala. Kati sikangoza munda. Gwenyabo jangu naawe onuuse ku kagolo. Muwala oyagala kuvaayo batoyagala. Kati obadde ko wayenze otya ebbanga kitegeeza n'abaana bano abaana bonna boona omuniga.
Jajja nina abaana bange. Abaana baani? Kakati Abaana bange nagenda n'omukazi waka. Mwenda n'okwenda wano. Abaana baani mukyala? Bange boono. Kakati amuvubuka. Omanyi kasenyiga kannumamu. Jajja. Soko ndeetereyo amayinja 2 amazungu. Ondeetereyo amayinja 3 ana amazungu. Wesirika! Mwajja buliwo nkube no wayongera kunywera nawe. Ojja kunywerera ddala ojja bafuna amayinja amazungu ana. Onfunire amayinja amazungu ana. Yanguya. Goka. Katulaba oli musiraamu oli mukatuliki. Ndi musiraamu. Oli mukatuliki ekizibu kyekyo. Ekyo kyawuzindi wandi muwala. Kati gwe nawe oyogera byaki? Ekitegezo olina lubuto lw'ono. Yogera amazima. Olina ki? Kati lwaki oyenda gusa? Oyogera byaki nawe? Sirika, leka omukazi anyonyole ebbanga kinga mwenda gwa. Nagambe nawe nkube no wazimba walemeramu. Sirika, wahamu wala nyonyola. Lwaki oyenda? Ensonga tennamba kuggwa bulungi eyo. Yogera ekikwenza. Kakati kogwe. Leeta gonna wano. Leeta gonna. Oleete n'amazungu amatini gago gati. Leeta ndabe. Jajja nyambange. Gwe sirika wano wayenze. Nenda kuwa yakange nawe. Ogenda kumpa yakako. Kanzije tuteese. Teeka wano. Nagambye buli obutini naawe tebava bakwendera ku mukazi. Nagambye obuyinja obutono buna. Laba omutwe ogumulinga ekigali. Obaki obikula muno oyagala kumulabisa. Kumba bakunywezeza wagudde mu katego. Tokyalina okubono yabiretse nga nywezeza. Kati kyogamba tokyanyumirwa wadde. Ate nyumirwa nawe nga numizibwa buliwo nkuba ku mutwe n'owongera kunywa. Sooka oyongere onuuse ku kagolo. Nyoza ku kagolo. Gwe nnyabo owulira otya eyo? Towulira nga wayenze. Bubuno. Kakati kola bwoti. Ddayo oleete n'obutini obulala buna. Yanguwa. Jajja. Yanguwa. Gwe kati wadde olinawo mmeka? Jajja ninawo 12,000. 12,000 oli mu ssiro oli yampadde emitwalo 2. Bw'ate ompa 12,000 nkutaase oli mu ssiro. Yongerako kenda gomuluko. Olinawo mmeka gwe? Kati uli omusiro nawe mwana yogera sente ntuufu mwana nawe batu. Nze byongera kunjo kyeno nawe. Tulinawo kujirita wano nakyenja. Jajja ni gogendo sala mwana. Kati funayo ejjirita oba akambe. Jajja ni gogendo sala. Oli musiru gompe gwodigiriza ebyokola. Jajja oba ogende kulongoosa mukazi azaala mwana. Njagala kulaba ono omwana obubuwali. Jajja tosalako mwana gundi. Njagala kulaba kubanga simusobola kwenda. Bulwange muvubuka ne bwe wayenze omukyala ne bwe yalenze mutuufu gwe wenna kweja emyaka gy'olina emyaka emekayi okeka n'akambe funayo akalala tolinayo kalala sirika wano ze Jajja kisaleko oba okisalako. funayo akambe akalala wange bwetaaga bubiri kuba bali babiri gwe nyabo oli wagwagati ogwo oli mukisunkulaba oli mukisunkulaba Jajja kano ate kasala mwana temwetala kamaka gwe waliteekayo eddagala lyewaguddemu nedda muganda kakati wa waluguddemu guma temwetala kamaka gwe nyabo kakati soka otunyonyole obufumbo buno okyabwagala nze sikyayagala Jajja. Gwe tokyayagala. Salasala basale muganda wange bakusale kino kitabole ky'amajiru kyengayawonyeza kubanga nkyali mwana muto. kati lindako twagala tulabe kiti gwe muvubuka gwe naawe nga tomwa ebisubi byerembeddemu byebyo ebivubuka byonna bikyafu tebinaaba gwe muvubuka gwe nyabo gwe nyabo mbuuza kakati ekyakusibya dreads kyekyakyeno jajja tokwata kugundi wesirika mbuuza mukyala gwe nyabo ekyakusibya dreads ebano bazisiba ku mutwe gwe wazisiba eno wansi Jajja yangamba mbuno mama we yabimugamba. nze kansale busazi obadde weekutte mu biwuzi wano ebiguwa omwana w'obuwala n'obeera bw'oti bannange
Yangamba mbu byakike wala mulimba mujoga. So koleke. Mwana nawo twaza katebe luna. Mwana obuwala kakano. Mulimba. Omukazi tumugulira magirita. Yangamba mbu wabo bamugamba byannono. Byannono bwe bityo omwana obuwala alimba ono mulimba. Ndajo beda balemedde mu ebyo. Obeda ebisubi bye bingi. Jaja kituufu mwana. Omwana obuwala kiki wakola ki. So koleke. Mwana nawo. Kakati Oba kuliko n'ebyono. Nakambe kakutuse bwesebo. Lwaki oyenda? Wano tokimanyi bw'omukazi mufumbo. Kati nawe jaja kenyini nawe kiraba mwana. Ne musooka mukuza ekintu bwe kiti munyabo. Nagambedde mu Gwe muwala. Bulwadde ki? Bugenda ku bwongo. Olina ne siriimu. Bugenda ku bwongo nembaga sikyategeera. Katotegeera kyewasikoze tokitegeera. Engeri gy'atategeera musalire kuddala obukyala mutwala ewa. Mwana temunsala gwe jaja mwana. Bwe tugenda kujjayo mu ngeri yonna. Mujayo naye temunsala. Kubanga kino kintu kitono nnyo. Kirabe bwe Baba. Atereedadde mu magezi baba. Muwala mpulire bugumu mwana. Mwana. Ampulire okwokerebwa. Jajja kamalo pakingamu ebigadde ewa nze saa. Itaweno kati wekwekamu kyomu. Mpulire okwokerebwa jajja gwe mwana mpaako kiddawo mwana. Bakuwe ebibyo. Kwati. Gwe nyabo agenda mu kisenge. Mwana jajja. Uwe ebibye. Genda wajja nakaviira kwata. Wesebo soko nsasula ezange. Jaja kyakabi naye mwana mpulire okwokerebwa. Muvubuka. Akwatemu ebibyo agenda. Njagala mugoba kati. Agenda. Muvubuka gwoba osooka ono buno ye tumukolere ki? Muganda wange nsonyiwa baba. Muganda wange nsonyiwa. Omukazi asooka afulume. Asinika bingi. Endo nyoko mugambe tunaddamu. Wama tujja kwegwako. Awani. Ono tumukolere ki? Muganda wange tuli baluganda mwana tokolede ku kyalo kimu. Jajja ono. Njagala osooka omundogere. Abeere nga takyalina maanyi ga kisajja. Omusajja we yeewetemu. Bw'ati. Bangambye n'abaana bo genda obagyeyo ku ssomero. Mugende n'abaana bammwe. Mwana njagala okindogere. Kisigale nga kiwe mazigwe mwana. Ate wala iwe kiba kimmanyira. Gwe mazi mwana. Omusajja kuteeka ono koweta mwana. Wata n'ebyoya bya mukazi w'omutwale. Mwana biwunya nawe jaja bitwala. Atambule ng'akiraba Yimuka. Tize tebammanyiira. Kyabuguma kyayiterera. Kyayiterera. Obugumirawo wano. Obugumira luddawa. Ogenzi n'okwe. Ndakwa. Mugamba mutya bannayuganda amanya eddoozi bamuta MC Kapale aka Kawuki Simon mwebali kulaba komedi wange mwebali kumpagira okuva mu 2024 paka kati wentuuse nga nkuze nembadde mbasaba mugezeko okusabukulula how do you call it okusabukulula sabu SUC okusabukulula ekyo ku channel yange MC Kapale official channel MC Kapale official channel UG MC Kapale official channel UG musabukulule kyona isi mujja kukitegeera nja kusimanyo nga musabu skulukula ibinze kafunye are we together? You don't know say have you ever seen a fuso full of chicken ngamanye sabu sukulugu gundi oyo tubenga tugenda maso ninja kusanyima nnyo kama abawo makisa muri nyeri ya Yesu haleluya Santa Maria nja kulaba mmwe